Ng'ebula emyezi mitono nnyo empaka z'amasaza okutandika, ttiimu y'e Bulemeezi etandise okunoonya abazannyi b'egenda okukozesa omwaka guno. Bano batandikidde mu ggombolola y'e Zirobwe ng'era abazannyi abasukka mu 2 be beeyiye ku kisaawe kino okulaga ki kye balinawo. Mu bazannyi 200 abeeyiye ku kisaawe kino, abazannyi 6 bokka be balondeddwamu, ng'era wano yakuliddemu enteekateeka eno wasinzidde n'ategeeza amagombolola amalala okwongera okwetereeza kubanga bakwetoola essaza lyonna. Tunafuna abazannyi abalungi okuva muno, kijja tuyambako kinene nnyo okuba nti tujja kutandika okukekkereza ku nsaasaanya, kuba abazambi bonna bwe tubajja mu Bulemeezi ensaasaanya eba ntono nnyo bawaka waabwe. Twaleka toonamenti eno ng'etambuzibwa ku magombolola. Tutandikidde tuguliddewo Zirobwe, tujja kuddako e Kalule bwe tutyo nga tutambula Bulemeezi yonna, kituyambe okuba tufuna abazannyi abalungi. Omwami ow'essaza ly'e Bulemeezi Kangaawo akubiriza abaami b'amagombolola okutegeka ttiimu zaabwe kubanga bamaze akabanga nga beemulugunya ng'abaana baabwe bwe bataweebwa mukisa kuzannyira ttiimu yaabwe ey'essaza. Abaami b'amagombolola oluusi abamu babadde bagamba abantu baabwe tebafuna mukisa kusambira ku ttiimu y'essaza. Tusuubira kuno tujja kufuna abazannyi abalina omutima ogwagala essaza, naye ebiseera ebisinga tubadde tufuna abazannyi tubajja mu masaza amalala nga tebafaayo, bo bali mu kukola ssente zokka. Andrew Arakira nga yakuliddemu akakiiko akalonzeemu abazannyi asanyukidde omutindo gw'abazannyi gwe boolesezza wadde abazannyi abasinga tebasobodde kuyita bigezo bibaweereddwa. Tubirabye abavubuka be tusobola okwongera okwetegereza, tugenda bawa omukisa ate ku lusunsulo oluddako twongere okuggyamu abo abavubuka be tugenda okwetegereza akabanga, kubanga n'omutendesi wa ttiimu ya Bulemeezi tuli naye asobole okwongera okulaba abo basobola okwongera mu ttiimu ye okuggumiza okusobola okuwangula ekikopo ky'amasaza omwaka guno 2019. Tulina ttiimu Busula, Luweero, Zirobwe mu Regional League, naye ttiimu zaffe ez'essatu ssaawa zino Luweero ne Busula ze ziri ku top, ziri mu top 3. Kitegeeza naffe ttiimu yaffe eya Bulemeezi singa tubeesinga nnyo ku basambi abo abavudde mu ezo ttiimu ez'essatu eziri mu Bulemeezi, zijja tuwa amaanyi twongeremu tufune experience tulabike nga tukola bulungi okusinga ttiimu z'endala ezisalira ttiimu zino. Ttiimu ya Bulemeezi erwana kutwala kikopo ekyawangula ttiimu y'Essingo omwaka oguwedde oluvannyuma lw'okuba ttiimu ya Buddu. Andrew Kigundo, BBS Terefayina, agesigika.